Nkwaniriza nnyo gwe na wenna atulaba ku mukutu guneeno neera ne nkujukiza omusawo Dr. Ssenjebe Richard owa Bebe Organics. Ono ajjanjabisa ddagala lya butonde eddagala lya wano akozesa miti, bibala, bikoola, bimuli wamu n'emmere okwokwogase n'omuddo. Ajjanjaba byonna ebirwadde ebikwesibyeko oba ki ono talina kimulema. Kweno mkubileko kusimie elizilo msambu tano bili nkaga abili mnya abili msambu aja kuba akutusako obujanjabi bwe nawe aina kyagala okwevuza ojja kukuba era aja kuba nga akutusako buterevu dala nyo. Omkulu Bebe Cool afudeyo bwatyo ne yeyama okuyamba omukulu Sammy ono nga ye muvubuka Wadde Mighty Family ali mu kibiina ekya NUP era criticizing nnyo abali ku side eri mu buyinza munnange omumosa n'okukola obuntu bwe nga ajerega nnyo era nga alumba Bebe Cool. Wano munnange Bebe Cool ono Gagameo Boss Pawazuena olw'omutima gwe omulungi avuddeyo oluvannyuma lw'ebbanga nga ono mwana mulenzi okusinziira ali eri mu nsi eya kata gye yagenda amabega kaawe bayiseeko oluvannyuma nga amaze okufuna ebizibu mu Uganda. Bwatyo munanga oluvannyuma lw'okubeera nga amaze wiikisi eziwerera ddala ssatu bwatyo ng'alwana era ng'atuba n'ekirwadde kyagamba mbu asuubirizibwa okuba nga bamuwa obutwa abantu abatannaba kumanyikibwa. Bebe Cool avuddeyo bwatyo ne yeeyama era n'asuubiza okumuyamba n'agamba newankubadde munnange fenna tuyinza okuba nga tulina enjawukana mu ndowooza ey'ebyobufuzi oba mu ngeri gye tulowoozaamu ku ngeri y'ebyobufuzi ano munnange kyo tekitegeeza nti olina kufa. Fenna tulina okubeerawo mu Uganda era ne tukiyagaliramu leero n'enkya. Bwatyo avuddeyo n'awandiika ku mukutu gwe ogwa Twitter n'agamba nti yenna yenna ahandulinga ensonga za Sammy on Wadde Mighty Family munnange asobole okubanga amutuukira bwe banaabanga beetaaze obuyambi bwe ye ali willing okuyamba newankubadde nga bano babadde tebakwatagana mu bulamu obwa bulijjo. Era saagala muddiremu ebigambo bye byabadde bwe biti ku Twitter bwe yabadde ng'awandiika. Sad as a young Ugandan is sick and going through a hard time. We may have different political opinions, but the fact remains we all need to be alive and healthy to enjoy our country Uganda today and tomorrow. Young man, you have my prayers, and in case anyone is handling him, please contact me. I'm willing to help. Ebyo bibadde bigambo bya Bebe Cool munnange nga bigenda ew'omukulu Sammy oba oyo yenayena amuliko akwasaganya embeera ey'okubeera nga amujjanjaba. Webale nnyo webale eddala okubeera nga otugobeera ne twebaza n'omukulu Bebe Cool olw'omutima omulungi nti asobodde nga okuvaayo n'alaga abantu nga bano omukwano newankubadde nga babeera tebakwatagana.